Bawanyonde bakoti abali mu bina 15 abeegatia mu kibiina kya Uganda Court Bailiff Association be bafuna license omwaka guno kuva mu sigeddamuzi nga zibakakasa okukola emirimu gyabwe wabula mu mwaka gwe gumu esigeddamuzi ligamba nti lyafuna emisango 88 okuva mu kwemulugunya kw'abantu ku neeyisa bawanyondo bano okusinzira ku registrar court ya yebale tumwebaze ngone sente bwa kachika akakwasisa empisa akafuga bawanyondo bano agamanti ku misango 88 ejja bawanyondo bano emisango 95 jeja olirizibwa court era neziwe ensala yazo andika complaints 88 complaints kwe mulugunya kwa abantu kuneisa ya ba bailiff katuweza complaints 95 twazi uliriza era netuwa ensala yafe nga bailiffs, licensing and disciplinary committee. Wabula registrar mwebaza alaze okusomozibwa okw'amaanyi. Ensangi zino nga bwe waliwo abantu abakozesa bawanyondo ne batabasasula. Wabula ate n'alabula bawanyondo bano okukyusa ku mpisa zaabwe ensiwufu eri abantu bye bakoleranga n'abalala bakozesa eryanyi erisukiridde okumenya ebintu by'abantu. Teka ligamba nti ebintu kkooti byetunze bailiff byakutte ebirina okusasula musaala gwa bailiff. Kati bailiffu abamu bintu ebyo bamala bitunda kasente akalya oluusi n'atuusa ekitundu oluusi kwa ne katatuuka ate yo point number one okusiwoka empisa bailiff kwe bakola era ne tubakangavula bailiffu abalala basaba dipositi nebaduka nazo nebatakola mulimu. Registrar agamba nti bawanyondo bano bakukangavula ng'amateeka bwe galagira singa tebakyusa ku neeyisa yaabwe. Erisookera ddala baliyita judicature court bailiff rules era lirambika bulungi prosesi yonna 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 bailiff gye balina okuyitamu okukola emirimu gyaffe. Abantu bennyini mu communities tebamanyi court bailiff kyeki n'omulimu gwayina gwangaakola. Bawanyondo bano era balabuddwa obutabaa ku mulimu gwonna gwe bakola mu biseera by'ennaku enkulu nti singa banaakwatibwako amateeka ga kubalamula. Bailiff ayina kukola mu budde obw'okukola saawa 2 paka saa 11 bwe tuyita obudde obw'okukola bwe balina okukola emirimu gyabwe okukwata abantu okumenya ebizimbe okukola buli kimu kati bo engeri gyakwekweka nti abantu tebabalaba ne babasumbuwa batera kukola ng'obudde buyiseeko. Lusi ne babakwata ekiro lusi mugenze mu kaholiday kalangala mu Christmas nebajja ne babanoonya eyo ne galoo ne babatwala so kati mbadde mbabuulirira teteeka lirikiriya nti olina kukola kuva saa 2 kutuuka saa 11 weekend teri kukola public holiday zonna oba idi oba Christmas oba New Year oba whatever gye tuyita public holiday ngaeri kalenda ya red tetukola. Most times orders zino zetufuna zina lifetime ya naku asatu 30 days naku ezo asatu oba tunayita mu offices zonna ezeetagisa. Brian Kanyesi Jengo ne president wa Uganda Court Bailiff Association agamba nti basanze okusomozebwa okw'enjawulo mu mirimu gyabwe gamba ng'obutakwatagana okubeerawo wakati wa court ne police. Clearing court orders, court zetu wade ne police, ne offices ndarangizara DCs ne security offices. Kanyesi jerai koko damante wakole fujo kubawanyondo nga bakole mirimu gyabwe na asabe sigeddamuzi litereze muteke lirambika omulimu gwabo wa nyondo. But tuyambe watereze mateka kwa sigeddamuzi yetu regulating twetaaga batuyambe batutereze muteeka. Kalonda Kibuule yabaddeyo ku Radio TV Amasukuru.